Omugenzi Radio ayingira atya United era from where? Omugenzi Radio olugero lwali United. Ate wali olugero luwanvu even before United. Olugero lwe Nechaga. Kwanga Omugenzi Radio namusanga ku saluni ya muganda we mu Ndeeba. Muganda jenali nsalire enviiri. Mu Ndeeba muganda woyo Frank mukulu we. Nga ina saluni. Era Franka yangamba nti alina muganda omuyimbi. Sirukyali wange bamuyitanga Swazi. Kubanga bwe tebaali bakwano bange naye nga Swazi yayinza okumpolota. Nti alina muganda we muyimbi ayagala nkole ki? Muyambeko ku ki? Miziki, naye nga sibigenderako nze manyi wano nzize kunsala nviiri. Kati lunaku lumu naddeyo ku saluuni eyo ne nsanga mmoze nga akubba ekifaananyi kyange. Nga natero kimala nga yakitimbye wali bulungi nnyo ali mu kunkuba naye nga nkubye na peni nga we nfaanana. Ne nga ono gayi nga ali very talented. Kati gayi oyo ne mmuwa chance ne mugamba ajja kujja a meeting. Tukole ki? Kuli United ng'eri Kabowa. Nga tinagera na Nyanama. Yali somewhere around Kabowa ng'ewa Mufti Mubaji. Wajja na meeting nga yansangawo ne muganda wange omulala bamuyita Robert Marshall. Era waliwo n'omulala bamuyita Mike wabeere South Africa. N'oyo Adam Skiafa. Ne mugamba atuyimbiremu. Atuyimbiramu. Nga atayimba bubi naye ngaera byayimba birimu ki birinamu ekibulamu nga muto nga birina ekibulamu ate nga yaganya okuyimba nga Arakeri kale ate nga market gye twagala okuyingiramu ebintu ebyo tenabikkiriza bulungi eby'oluzungu ne tutandika okukakola kati awo we mugambira ajje anyimbiremu awandiike egenda owulirize Chaga kawye sembuga nefile rutaya abantu basatu obagatte mweyo style gyoyimbe ojemwe ekintu kimu ofunemu ekintu kimu gatte oyo Arakeri go yagala okuba omugatteko bano basatu okomewo moze kwe kuda na nyimbira akayimba ako ka Jennifer shegede so wamuwa homework nomugatte after tunga weeks Kati wanyimbira akayimba ako ka Jennifer ate tetwaka recordingirawo. Twasigala nga tukola rehearsals kubanga twali tulina okuyiya strategy engeri gye muintroducing ewa Chameleon. Ku musooka omulaba wali. Chameleon teyaliiwo. Nambeera ku kido. Kati nga naye namulabe omwana oyo akuba nnyo ebifaananyi. Ate nga ne Chameleon muntu wa bifaananyi. Ne mugamba osobola okuba Chameleon ekifaananyi nga kye wankoze eki. Kitegedde. N'agenda n'akuba ekifaananyi kya Chameleon. Kamini nga yambadde nga Masai. Okitegedde? Nakyo nemugamba yo strategy naye esobola okukola ki? Okuyingira. Awona muyayingira lyo Nairland? Njiya, ng'era mukozesa n'eryasonga muvuga ne tujja tukolereyo nabinoonya. Ne Peter Miles nga ekyali wange abeera eno. Tusisinkaneyo ne tukozesa mutabani wa Feriaso. Tumuteekeko ekibulako. Agenda otuuka munnange okutuuka omukulu ng'ali well packaged bulungi. Si mukulu mukoberawo first time. Nganza ate ng'omwana ali hambo. Nze musimye empisa ze na buli kimu okitegedde. So mukulu wajja. Akuba ekifaananyi kya Chameleon. Akuba ekifaananyi kya Chameleon. Chameleon akimuleetera kireeta buli United. Kati naye byonna bye bagamba simanyi bamusanga ngaayo ze mmotoka za Chameleon. Tebamanya ani yali naye training yange. Musajja ayingirewo musajja. Kati yoze mmotoka ya musajja. Kati gw'otuuka wali beera hambo. Omusajja wanazuukuka wange mmotoka ye wagyozezza. Aki? Asanyuke. Bonna tebamanya. Okujjako eyamanya yalinga Robert Marshall. Oba Robert Sire. Ye yamanyanga. Coaching ye ne bali ewaka eri behind the scenes walina biryoka bikola ki bivaayo otegedde era nabikola bwaba tunayingira mu liona nabeera welcome muno nigwo ogusooka okuyingira mu liona Ireland kumu introducing officially ewa bossman ku show ya Firebase versus liona Ireland yali eno ntebe yali resort beach oba
Baji kwa nyone maulia. Ni wakamba pa imbi wili bata nsefujo mambale mambale vya maje. Yaliko no kuruwana. Awo mwa mwanjula mkutongole. Awo kwe kumu introducinga. Bosi madamu kiliza mkutongole. Haje tukole milimu. Na ingira liyunaira. Na ingira liyunaira ni mkutongole. So, tutunulire recording yoru imba wa Jennifer because duwa kule wa mulio na Island. Yeah. Mulimu sigincha tuni ya liyo na Island. Yeah. Ulimbo uru Jennifer. Hmm. Aruleta, ngamba kamili unamwana tumukole uru imba. Hmm. Nengo uru imbo uru wala wa mulio na Island. Ulo mwana wa mguminki lizanyo. Yali mguminki liza. Yali. Yeah. Bambi. Hmm. Olimbo lwa lwa nyo mulio na Island. Joseph yaina mu mzao. Okugira gutulire nyimba. Ngayo baba akwekengedde. Obachi achitegedde. Kwanga nyimba nyinji abantu bazi kwa mulio na ntezavayo. Paka nakati. Bangambo walwe nyimba ezatu leyo paka na atete zigena na kwa. Alene zibula. Nezibula. Nezibula. So, Kamili olwanwayo. Kamili ya producing olimbo. Kamili ya producing. Nendo olimbo ya producing ila. Ngawe rubula we damu duku ka bango rubuze. Nenge banga lyali wondo zangali ya mwaka ogubasinga gumo bagumo something. Olimbo langa natuka. Nitsoka twesonywa no olimbo olu. Nyamuruta. Netugende wa producer mwita David Mukalazi. Mukalazi mumanyi. Aha. Mbade munyumiza Idris Inga tuja aha. Mukalazi. David Mukalazi na akolera moza kaimba bakaita wololo. Wololo. Wanyinza kajawa. Kaimba kali mungu baka wamanyi kanyuma nyo. Ibra kola homu waka nange ukafuna ukamfunile. Nyenda kanunya. Oshitegede. Aka kaimba ne tusoka tuduka ko eyo ha ndoza umkuru nalabanga le tugenda tubyangata na ona akola chi na aluta na muwa kaimba tutunira luyimba lwa sweet lady aha ukole wa rutia because lwe Rwanda ku Jennifer sipa chiri sweet lady alisi yada ku Jennifer walio akaimba kalamba den kulinze banga denenga manyi Olita, nanemu mti mogu wange, akukafrumina na kwa albamu yange ya soka. Akakaimba kamoze. Koka aliwa mpili odie yoku zoga nya, utamuwa Jennifer, kupala paranya, kukula yobu lala, mwana aleme kukona. Kakati yao, bangoni, beba mkorela kaimba koka sweet lady. Bazula, omanyika ti, Nze nalinga nzunga mbitongo levyo na. Ngera mba siri mulio na ila ndio nsanga oba nchadde yo mungoni. Oba nsanga nchadde wa bonanga bachi. Kati bangoni bambi bala bo msaji ali talented. Moze na mtola kone wa Steve Jean. Steve Jean mkwano go. Ya. Yeah. Aja kunyo mizo lugeru wa Moze. Nga. Ndaba talent yo mwana. Inzo fila mulio na ila ndi. Alenga so, ndiko kufate walala. Aha, ngadiyo na Island system. Inzo ne mtu wale wa Steve Jean. Ne mpuliza Steve Jean omwana oyo. Ngajaga muyambe. Shitegede obako ateyo direction nga sagale chintu che chife. Bange ne wafe nga waliye nkokola zizi kadi zisadida. Yeah. Shitegede. Ila Steve Jean na hiyo ufuna ngobudo mboza kulugero. Steve Jean na msanga kusho. Adesho yonze ya lia zeno kuyimba. Mbisele vionga nyimba. Ninolu imba ne Blue 3. Bali nandive na nawe. Nani majeje mkwano. Nive na nawe. Oye nani nyimbe olimba ne Blue 3 boye ruto. Cindy, Neba Jackie. Kati nengenda ne mtabani wangi. Mwintroducing kwa Steve Jean yao ya ina direction jandaga nenga tena ange nina belonging. Nenga ndaba ina cha inzo kunyambo mwana ono. Chakabye nyo. Yeah. Of which tebiasu wala kola by then. Nemu liyo na ila ndibi akola. Maybe jetuasu vidati tebi jia kola. Pia mara nebi kola. Njaka la tutunulide mulio na ila ndiyo mu still. Radio.
bakwatagana ne Wizo. Wizo muganda wa Kamiri, radio mukwana mutabani wo mulese ayingirirwe na Ireland bakwataganye nenga nkubule ko ibula kati ata waliwo bintu binje nti radio mulese ayingirirwe na Ireland nze mvudde muri yo na Ireland ngenza ate nkoze ne ba fire base nyingide ola lutalo tugenda dutunulya na Romasa atoma zokomiyewo sivanga ko mu fire base nenzira muri yo na Ireland nze muri yo na Ireland chepe yange tevanga mu era sivanga ko muri yo na Ireland ebitongole byo nana birimu nze riyo na Ireland 002 nze first vice president wa riyo na Ireland nyinza okumanze ne first manager wa riyo na Ireland kubanga buli ayagalanga okugenda na kamiliyoni yayogeranze nga tunatandika kufuna na ba manager oba ba MTN nga bagamba chagaye mwangu ani yali omuzibu nga boss nga tatukako boss man nechegede so mu fire base okufuka kuingira mu fire base ndi nyingi de mu fire base nali ngenze kola album yange ndala ngafunye mu kubagana ne kamili obutono kubanga nakola album mu Lion Island ya birungi kati nakola album ya birungi nange nenzula nti omuntu asokula kusenteza music nga si backup just nagula kone ku motoke ye ani agula album eyo album eyo kasiukira yagula senemeka album eyo ya birungi bajingula ko million 5 nagoma million 5 ezebisere ebyo nagwe dalwanti wanji kwanga tebyali konti za kusondereza bazi kuwalu kawam mubasa webati Ndota niko tunulio bateri ya gobele na nabona abono tuka na ze waka. Nwela likirifu. Kani odido muntu. Taku watanga kwa de echasa tu. Munti chichie. Bamba dobu kadobu. Butani. Ya album ya ngesoka. Kati nguze kaka motu kani mwela ngesoka na jugula milioni ezi. Satu. Satu. Nemfisawe bili nolio kula wovizibu. Kakati. Awo mbitege denti vinyuma Biadala Katinjaga nambele na alubamu buli mwaka Nga boss man na yewe tukubade tuchikola Netufunamu obukubaga nao Mbitege de achaka chanso kwe panka Juki la katinzo mtu tuwa tulanga moto kemu katinange nine yanke jemfuga Mwengo berera Mwengo kastani so kwe panka Olumari agenda jate jesaga la gena ne mpetila mkuu Nokwata joyagala. Nokwata jenjagala. Sevi munyumira ndinange. Ndange benga unina bitanso kunyumira. Byenzu de bilala. Kati awo. Ntanso kufuna mu buzimu nti kamira like atagala nkola album chi. Otanso kubuka. Ndala. Kubanga obukubagano bwajanga. Nasoka nenkola nyimbe zisoka nezikwate zo zijangwe no mama. Kala leo nkola atawo ne tuyomba muko. Nengena mungoni nenkola birungi. Birungi. Ero ha naluulira atawo mbangenze musheri kafe sheri chiro yalo bakafe sheri zikafe sheri yore ayo raja ruvanyuma sheri zikafe ngambera nyombe nenga ateli yonaya nduwene kolera nino berawo nzeri yonaya 002 era mbana nyombe no mukuru ngerawo eberawo nzija nete singa no mbali gwange chi omubira fe nechi nechitongole chi chafe Na haka uli haka virunji na wakama mpichile chagoyo. Haka kubwa wadija, ane wadija uloo za boba manjinti tuwayombi. Bile tuwayombe deni, wadija mamanyi tulibawa. Dija kubwa kaimba kubwa kaimba. Ata manjini ze vice president uoli mga kubako. Bile u. Ukulu na haka uli ya na wakama mpichile uyo. Nga kuita? Na nzija. Na wakama demu kubwa kaimba ako. Na mwana, kaimba kalunji, na mwana ilaka limu na mwechi ula. Na nangu kubila uwe vijibata kubie. Mkamwaka nangamba katuwa nungwa ino kuwa ubreke weti. Nenda angachari wange tuzeo kumula uma gurigwe njini ugwadala. Nga biadala. Nama katumanchu uwe kula chaga tuve mbino. Njaga loke ene ncho je waka. Tude mtu kubechi. Kayimba kano. Sikanye karunji ne waluwe chibula muu. Nenambo wae. Msaidia wangambi bila ika biadala. Nde siku mpala na tibatu somesa kuwala na fewafu. Roje wegendereze ntia mpo bindi byansingo kutya mu simpalana
Tinebe nyumba na benkeira mwane mbe tondela. Wadebe vanyiziza. So, nenkeira kuri Lion Island ni tukola biru njo mulala. Olo Lion Island yeriwa. Au yale ingide seguku? Yali tena ingila seguku. Sijuki la event sao. Mwurunji. Nenga, Lion Island seguku ya ite nagenda yo. Yali erizana? Yali mukako wali atao ekubelezana yali ateva seguku wakao kamili yali atade obutese office yali enonyana ma kakati wenkuba birungi remix eyo eya kamili esalaku ebutikire eri yabangoni kire yabangoni ne bangoni banyigira ojabulude waka wabwe Nyalode waka wabwe. Au mfuso mubi mwana. Nena nanga ate mbandu nya chakabi. I know. Eh, hey, yagalo tunda ruba mufune kuse. Ah. Yero lugero birungi abyutikide album kasiukira jiguze ampade million 5. Tukome walinga ngenda mu fire base. Eh, mu fire base nagenda mu dream studio. Eka mocha. We mpuliriza studio sounds. The mpuliriza chenjagala. Ngandaba abalala abalinga abakirina ba dream by then chenja gala ekigenda ku ground wano ushegedde kakati njogera ne Eddie yawe Eddie yawe ampa offer nzije nkole album mu dream studio nzija tu msudio nkubezo zichima chimyo kule kamunovo mu ezo bazi uli yako simanyi nzimanyi aha malo kubezo Bobby Wine ya wansangira jukira ghetto ya Firebase yalinga manju wa Dream Studios ampuli deno nsabu ukulula mochi mudream nkubalu bamu ajja wambonga ko bichi kati Bobby Wine by the yali aina utu egendo kuba mu bizinga ndoza nga mutesa na promoter naga manechaga Oli bize tusobola kugenda ngo bategedde tyekinde seno okukola njawukanye nani eriyali ebitatambula bulungi kana oba tanzo okunteeka mukaki mukatiba kaabwe bulungi nnyo nzikiriza nengo kimanyi nti nawe ongera ndi ne moze wange bwiriba era nga bera tudewali era nayo trip gye twagenda kewe Bobo enshoze bampeze ekizinga nagenda ne moze Era Bobby Wine twaba dukako. Twali tugenda baddukako nabo ne beebuusa ne bakomawo naffe. Kubanga tugenda mu bizinga eyo, promoter baalinga bamuyita Nasuna, ne kakati promoter. Mukazi Nasuna. Tukubalaga ekiro, kizinga kye twasookerako. Nga twavuze hours nga bbiri okituukako. Kitegedde? Kakati Nasuna agamba ate sente bazimubyeko ekiro ku makya. Nze ne mmoze tudda wano twegeya mmoze ndiramu ngamba bino bano bayaye. Nasuna mubi. Mmoze tweteesa tugamba ferije tubalewa tubaite tubonabona wetuti. Tulinyerya tubalamu tugakire kizinga tuvuze hours bbiri okutuuka wano. Ekiddako nti ate waliwo hours satu okuva ku kino. That means okudde kazi ja kuba hours 5 altogether. Olazi nebili twatidde nnyo lyato lyambaawo bichi katwe zinafuke 5 mwezanga mbano mwezanga achaga kangene booking eri ato fetu deka fala bina de tubisobola kati Bobby andawa ndinja Bobby mulira mze mwana seyongera yo ato wa promoter gali sende bazimubieko ebana agenda nga bazimubakubako we bacho ndije seyongera kuna abakuyimbira bwerere Mwezaba akutte mugugu waffe tumbira tuba tudde kulya tugenda okula ne Bobby nga najja nabalala nga nabo bakoze eki olwo tuwe beeyise tuwa ngeeyise naye tuwa teyayiikira ddala kubanga ffe ntuuka nzija 10 miles munyonyola bye nakoze eki manyi miles abadde best friend wange for all those years man That's great. Kati mukubira mugamba none waliwe tulandinga Waliwo wete kumba nodde okumwalo bagusha batya mugamba sadze na moto kanone nimweze era jatunona
atuvayo bichina babobi babagenze bamanuye bazeyo kali boba manane baddeyo mutua ne bakuba federal jikomyao ndo danasuna yamana naba polota naba wa sente ndala fene matulo wanga tuli banafunga tshola bintu bya bizinga chegede duero ne bibere mu fire base ne bakomawo ne mfuna business nda mu fire base omu towards babi ampazi show nyingi na anti kila ne chitiwa ya kwa chitiwa chi prime minister nze prime minister as prime minister of fire base twadanga omulala atali ndo kuwa nze ate wali omulala iranze kai kuwangira na basi njogera naye nga prime minister wa fire base si wabi ne bintu bya muri mwe bipya naye wa fire base la la chaga njagala tutunulire chaga oddayo otya eri kamiri mumendinga mutye byali bisobye noddayo mwamendinga mutye byali bisobye bisobye nga abo Luganda tebiri ko kuddayo kubanga ebyaffe eby'omuziki oyumba n'omuntu naye nga buli wulaga omusanga saako ntono nnyo gye tulaga gy'abeera era obusungu nga si bwankalakalira alejuka ebyomubali muyumba n'omuntu naye nga nemusigala nga mwesanga nga mwebuuzaako nga mwebuuzaako nga twesanga mwanjenwa ne twebuuzaako ate nampa nayo ne ku ssente naye mu ani aleta idea yokuddamu okola oluyimba olwo luyimba ki terina nyiniyo terina kati awo nkyale wa kamiri nali obaki nali ne muwala wange first born wange waliwo kye nali neetaaza kamiri kubanga awo onookola terina nyiniyo nga twadda mudde okukwatagana naye nga si bya public nti tulina bizinensi naye oba nali mpita ku ntebe road ne muwala wange nga nnagendaga nene ne ngamba wakisambuka kochi ewa kamiri amulabe nakalabe wa emyaka gyakozeeki watuuse by then my daughter was something like 3 or 4 nkyalayo engoma ka tuzikubye tugala tukubyemu engoma awo tutandise terina idea za music nga wezijja tukubye bukubi luyimba kati oluyimba olwo bannaaye kamino nnaalukozesa mu ngeri ate simanyi oba yakikola oba bannamawulire bwaki wetumala okuba okola oluyimba olwo terina nkeera neraba mumawulire bampandiseko nti chaga comes crawling on Chameleon's gate begging binje byayogerwa omwetondedde ofukamidde olayidde obutaddamu kwechanga era n'omusaba mukole n'oluyimba kamiri n'akubuulirira nenyiga nnyo after that we asiye yali mentioni siwe chale kigendera kyange nze I don't bend low for ate kamiri ni mufukamirire ki gwe olugero lwange lwolulabye kati olaba munti nze ne kamiri ni waliwo ayinza ofukamirira munne gwozze byonna ng'obiraba so tewaliwo ani yafulipinga cards ezo ku luyimba kati nze mu bulamu bwange ne kamiri tewaliwo kiringa wono ngamba leero nti ate chaga yagenze tineegayirira wizo nakola ki aa ebyo tebisoboka nze abantu bonna musical nze alina musical ear musical biki ideas ezisinga ziya zireetanga nebo nga bagezigezi bangungu ate n'ezimu ze naleetanga nali simanyi nakumanya nti bifuukawo ebiti kubanga nze ibra nkuze ennyimba ebintu bingi nagambye muto wange oyo mooni ajja kukubuulira waliwo n'ebintu bye nayimba edda nga abantu bajja ne babiyimba kati naye nga nabikolako dda nga simanyi nti n'ebyo byali biyinza okukola so tewaliwo kintu naye wamawulire negatandika okuŋŋamba nti nze nafukamidde simanyi I came crawling ngoyavula ngomanyi okwavula nga ate nagenda ne muwala wange nga family man kati oba ye yakikola oba bannamawulire yenna yakikola kyankola bubi nnyo nekindeetera n'okuva mu Uganda naye nga neka nesonyiwa ebintu bino abantu bendiringa nabo sibategeera negwe mugize naye ekirungi akitandika nti ate gwe kikwongerayo ddala wansi tebakunonya to give you side of the story about no one could
want to get my side of the story, ransonga walingawo tewalingawo level ya kumanya njoba chaga weta side ya story. Chameleon was too big for Chaga to get a side of the story. Tegede? Njaga tutunulile. Oluimbo olwo lwakuba nnyo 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 nnyo. Luimba che. Terina nyeneyo. Terina je lwakuba. Oluimbo lwakuba baluita tobesiga. Tumanye tukaya kutunya project but njaga soka tutunulile oluimba luno. Checha olemeso okolera video. Ate nakola ante nandi koze ntane video ngolimbo lwaggwa waulira maulire ge banteekako nze nolimba nenduvaako saddamu nakwogera ku luimbo olwo era tompunira nga konga ntadde ku playlist yange nemva ne mu Uganda nemva ne kuyimba ntegedde nengamba bikoze oluimba lwaleeta lenya oluimba lwamenya nnyo omutima nengamba kati Chaga nfuuse ntya ate ngaera omuntu waalina okiraba nti Chaga ndikakati ate yabadde ne Bobi Wine ate kati kwegamba realistically nga kisaundi ng'okuba ekyaddala but in reality nga kikyaddala ate nga kiriko amawulire ag'omuntu omunene nnyo. Chameleon became too big for even all of us abali bamumanyi kitegedde kubanga wabeeranga ne Chameleon ne mukola ebintu ne bikola ebintu naye nga wemugenda oba fresho. Mwetumani Chameleon aso kubasho na weo kenjini alina yu kuseja mbaki. No wagira. Gwe njini no belango. No melo lutiko. Shitegede. I know. Nga ikaha maanyi. Mfuna. Kwa mantewa maanyi Chameleon o wadala. Chameleon o wadala ya janga na itamushoyo. Ngerio yimba kubelengo yimba bichi. Enduru nefuga negobele de moto kayo mtu wa ise wali bali. No belanga gwani. Kamila no wadala yaitako musho ya Bobi Wine katue. We yakoma. Shitegede. Banga basho we yakoma teyaddamu. Teyaddamu. Teyachukola mulundi gumu. Gwe Kamila no wadala tebamumanyi. Kubanga no si generation ya kumutegera byaddala. Naye nga abantu bamanyi Kamila no wadala. Kyovola ba. Nti Kamila ne wakola nso bichi ne wakola bichi. Wakuba kaimbera kafuka hiti. Aina zi generation ezitanyumya kintu kyonna ezimanya ebyo bye nkugamba. Emabega wano ngateza akabi nnyo mu music industry zili influential. Timuyomba yomba naye n'abadda mu byagala enkera n'afulumya simanya masoga musesi wabichi. Enduru ne kuba enduru ne raya. Oyo Chameleon yali magician. Njaga tunulire Chaga oluimba lwa tobesiga. Inspiration evawa, who brought the idea and where was the message going? Tobesiga, it was my idea. Tobesiga, tobesiga. Bateke kakasengweja. Na ya tao, tuwali wanti oba bifo, bachi. Just tuwa hiyanga idea chukwata kubantubona. Tuwa hiyanga zineko lila mali. Tuwa hiyanga coding kubantube tubisanya na bono. Tiba nuba firebase. Bano, chichio chitege domu, obubaka tuwa. Tuwa linga tubuwa abo. Mfuna, mnenga tobesiga. Chaji wacha amanyi nyo. Tuwa imba buji. Mitu imu tuwa imba nga buji mbibi alinga ko blessing ya mitu wala. Video nga zaali za kekwa nyo. Nga mwaita mfurumi ya video. Anti ya video. Tebiali ze katika nkule kalbamu ya ngeo. Ize nkubulida. Onzo kweka nga nyimba zola tezina na video. Nenga zaali hit. Nezini traveling links are all over the world, man. Gwalula yuko video ya jangwe no mama. Si hit. Hit. Eyo yanta mzinsi yonna. Video tola nika biko leno mzimisi nga mabebe nga mbeguze guwapa video. Nenge era kumanya Chameleon yoyo yali watabu mkufata. Era before tuwa bifata kone bitule mabule mine tukamba katuchutuale oto. Tuwa hitu wakula kwa video ya mama Mia never twisted images. Abo ba Musta. Musta mmanyi. Ya Musta mmanyi. Aba kula movie chi. Guns ya M7 wajitani. 27 guns. Yeah. Ne twisty. Ngera to abifata ko. Era video we buli awo waliwo nakadolotia dolotia naka mama Mia. Neka kat speed yalinga unga audio. Tuba twagala kasiwu kila tudipane obalusini. Abajemu nga bucha. Kakati ngeriwa video bitu wamvu yatenga audio ya tunda. Kuwanga kasiwu kai ya tunda nga tapes. Nenga basimba line wali abazitwala aluwa guru wa you know.
So chiche chiche chali kecha video tiyali trend by then. Okay. Tuli ku extra digest mugoba songa tuli ne chaga. Tutunulirao music tutunirao bulambu nebigwa mukowelyo. So inacho sinzira okubanga olaba nkugamba nti tuli ne chagambidwa Geoffrey. AKA Chagayaga. AKA Big Papa. Gwetrina e olnako olwalero. Jenojo sisi lukubango lulaba, tukola ne Roast Coffee Academy, Trainer Tiger, atende kaba baristas, atenga tukola ne Almeridian Ventures Limited, kutwala okuba echeyo ekata, eri certified by Ministry ya Ekikula Ky'Abantu, oba Gender, Labor and Social Development. Chaga, mchitundu cha fechino, njagala tutunulire Chaga, manager, Chaga, talent scout, associate talent, nti osobola okutunulira omuntu ajja n'owulirizamu oluyimba lwe n'ogamba you can make it kankwongereko ettaffaali nino newali tusooke tutunulire that beat that beat ekyo era nja kusooka nze credit ewali baticha bange bannamirembe Cathedral respect bamuzeeyi Nkugwa bamuzeeyi Fred Kigonya bamuzeeyi Elisha Basekibaala Basenende Kagwa, abasomesa bange. The list is endless. Kwegamba. Bebantekamu ati oyo. Nti ekintu ekyo nkikola. Si kubano bokka bwe muwulidde. Tinza abayimbi bangi olya mpita mu studio just nga mpise kuwulira mu luyimba lw'embeeko kye njogera. Nga amaze ddudukola. Naye nga balina record okuva mu banene. Omusajja oyo alina okutu. Omusajja oyo wawulize ekintu asobola okugamba ekigambo kimu ne kikyusa. He has a musical ear. So ekintu ekyo mpangadde nakyo era nkikoze ku bantu bangi era kye kimu ku mirimu gye nnakolanga mu Lyon Island ne ngikola ne mu Firebase ne mu bantu nti nkirina muli era nsobola okuwulira ne mmanya. Nti awo hao na yaimbe ujia kula webiti na webiti na webiti. Nchebaliza mkama. Thank you. Tumenye reku kubantu bano boze because walu wabu ulirizamu muziki wabwe. Nomala nomuganti kula bino. Nibino nomutana agenda. Nibawabawo abo. Bosigaza wano. Noganti katibu enva wano. Nzira wano. Ngabaku mugugu. Bebani abo. Abo bensigaza wano obulambu wange nze nkikola nga sirina intention za kusigaza muntu yenna wano. Kubanga right now abaliwo kati ba summer soldier badia voice abo bonna nakibawa not with that intention nti mbasigaza wano era oyo mwana aliya mvoyisa era alina abantu bakola nabo abalala management ye naye nga yakolako nanga akabanga nenkola ki ne munakyalinga ne mbako byomusomesa njagala yogereko naye ebigambo bitono nnyo kubanga nawulyako interview yemu nga ayogera nti ye yajja amanya alowooza amanyi okuyimba nti naye we yantuukako namuzzaayo mu peeni buto amuzzaayo mu P1 nitandika buto yeah. So abo si mbakola with passion newabeerawo n'abantu era be nnakola nze ekikola bwe ntukati nga ba radio nti just ensi yeekanga tuwangadde ffenna kubanga obulamu bwa radio nalimu mu ntandika yaabwo nembeerawo ne mu endi yaabwo just ekyo wekyekola naye tekyali intentional kubanga nze olaba bye nkolera abantu abo sirina gwe nnina naye endagaano. Wow, that's very good. Just nga we nkugambye nti ffe nze ndi mwana wa musumba nti nkoze ebintu bingi ebiri contrary ku ngeri gye nakuzibwamu naye nalowooza nti ekyo wenyamba abantu mu ngeri eyo ey'ekitone kyange nti osanga ndibaako okusonyiwibwa ewa Katonda mu maaso ga Katonda kusaawa esembayo ku byenkola ky'ova olaba sikikola. Awo nyine njagala tutunuulire nafuna omukisa okuinteractinga ne Moses Radio mugenzi the genius yeah okumala ebanga dene my favorite art piece
twafuna obutakkaanya nakinyonyola abantu yali anoonyaako okunkuba sometime back. Waliwo ebitatambula bulungi era byamawulire ne tumendinga relationship eyo. Okuddingana kwange naye Chameleone yakulimu wakati musonyiwe akusonyiwe toddamukola bw'oti. But ebiseera bye twamala naye ebirungi nga tunyumya emboozi ennungi tewavanga mu kamwa ke. In good faith ngaakwogerako reference Kyaggoye mumulaba Ibrahim amawulire munafuya naye Kyaggoye mumulaba musajja wa kabi oyinza okuneegomba wano naye tewegomba nze wegombe Kyagga n'ebintu ebyo. What were those special things bwakolera radio n'okutuusa nti ne we baatuuka nga bava management enkadde gwe abantu be yasooka okutunuulira n'agamba nti Kyagga jangu oddukanye radio and wizo nsuubira nti lwakuba nti singa teyansanga nga we yakyogera tebintu ebimu tebyandibadde kubanga kyeyasinganga okugamba abantu kubanga nze namutereza mu straight line y'omulimu gwe y'omulimu ogwo gwe yali ayagala. Radio yali yasoma psychology era yalina kuba dokita wa bwongo era abantu bangi mwayombanga naye naye ng'abamu yali ku mulimu gwe ogwo gwe yasomerera nga ayina byakubisa nga ayina kyayagala okumanya okitegedde ngeyo tuvuddeyo naye obulamu bwe mu ntandika naliwo ne mugamba nyigali ne pesa nalino lijja kufuuka bweti nebimala nebifuuka gatta dote eno neno otuukewa nebimala nebikola ki nebibeera nebifuuka ate nga naye yampulirako nti ne mu bulamu bwa Kamiri gwe twajja okukolera ng'abamugamba nti era omusajja oyo yeyagamba gatta kino nakino nakino nebifuuka biki nga bamugamba biyinza okuba tebyali bituufu nnyo oba byali bituufu kati ye yakula n'ogwo omwoyo ne lavu gye namulaga ne bennamukolera kubanga tebyakomaawo kubanga nze nasisinkana radio ng'akyasoma okitegedde radio yali asoma nabeera mu periodi emu mu radio yali asoma Makerere university naye ng'olumu yatuukako nga talina wasula okitegedde naye ng'asula ku university naye nga Mr. X gwe tulina ye muliyona Island ate ng'apangisa omuzigo wa e Makerere ne mbagataŋŋanya ne Mr. X nga basula bonna aba nga nkontributinga akasente ne mmuteerako ne mbateerako omuzigo gwabwe ogwo okitegedde. So radio ayinza okuba alina bingi bye yandabamu kubanga nze ne radio okunfuula mu manager nali namenya kadde omutima mu bino ebintu bya music bino ng'abantu si baddala nteesa naawe bwe nti ate lino kifilipi nga bulala eno okitegedde ne mozi oyo y'omu kuba nkontributingira ne ku ssente ne nva e Bulaaya eyo gye nali neewaŋŋangusa nasooka ne mbeera ka Amerika ne mmala ne nvayo ne mbeera e Holland mbeera eyo nali mbeera e Holland nga mbeera ne muganda wange Peter Nsibambi nga Peter yangamba Kyagga atuugeza nodde Kampala naye radio yannemerako nangamba gwe olina okudda wano tukole ki nakontributinga ne ku tiketi yange biseera ebyo ng'akola ne bajeefu nga bakikubye nga ngamba neegwe olyeyo obonaabona nze eno nakikuba dda bino bye twesuubiza kiyinza okubeera ekiwanvu ennyo okunnyonnyola abantu ogenda otya e Bulaaya buzibu ki ebyatuukawo bati what really happened owapena nakunyonyodde waliawe Bulaaya what happened ne ngenda eyo bya music nga nabyo mbyesonyiye nga abantu abali mu music sindaba si baddala bano oteesa naye kinono oteesa naye biki ne nga wayikamera ne nkube ku kyeyo amabeera eyo byebyo n'otambuza obulamu ne radio oyo y'omu ku bantu abanga tanvaako kati awo mbiseera ebyo nga bakola ne mwami Jeff nga mpeereza we batuuse kitegedde mpeereza biki nga ngamba okola kyeno jangu eno nze nakikuba ddaawo kitegedde in fact era nzize mbagamba radio yankontributingira ku ssente za nkomyawo okuva e Bulaaya okomawo wano ne nkomawo wano naye wenkomawo wano nabasangira bakola naani ne Jeff kati nga radio kigendererwa kyayagala kungatta mu bo kubanga ye amanyi nti nze amanyi kyensobola okukola naye kati newabeerayo ebikono bingi nnyo ne nneekanga ate nga mu ba Jeff
Ate na mzize mufuka muimbi. Mm. Mkwale ya nesiza mani ya uluimba. Kalatula uluimba mkwale ya nesiza mani. Naleka andule nilukoze wano. Oh. Misi mabibi. Uchegede. Nalukola wano. Malo duko la mstudio uluimbo ulu. Mm. Uluimbo ulu dumpa. Nibambonya abonya Washington yoyo. Mm. Katika andi muavunga ati Washington. Ansaba sente ze sirina. Ambonya abonya. Mm. Nemuga mbo uluimbo ulu ndukuwade. Nemva wano nendu mulekera. Kakati wembele yondoza Washington ya uli lechisaya after. Na alu tanga siri uo. Kati mkwena kwangu kwebula yeyo bichi. Nga wanga mbali ya kaimba kwa missing bichi. My baby kakuba wa. Kampala. Kampala. Kakuba. Kakuba kati atenga nane muganda wangu wano bamuita Habat. Kutegede. Habat nga a communicating nane muganda wange pita gwengu ngambe gwembele na ye Holland. Nga gamba achaga kume wano tukole video yaka na kaimba vewa ebulaya. So, akuka missing my baby na kaleka wano okuve ebulaya na kuma okola video. Hey, video yokaje na kola nga kume. Thank you. Njagala yubo tuvayo kumanaging aba radio. A lot happened, of course. Lots of events, man. But tutusawa kuvanu, tutusawa kuva kuchintu chunga, tutuwa gedeko issue ya wizo. Brian White ne Chaga ne foundation wizo je yasinzira na ganti nkufirenze from nowhere issue ya foundation eh olabe msiri same it's so touching kwanga issue ya foundation yesanya au business yafe utuma lokufira radio ngoi twaitambula na laying strategies. Zitugendo tambulirako. Nganze ne wiza amune bangamba wizo kolaboti muimbi sene gundi kolaboti. Kadi nze nezo kanchiwane ngamba wizo ono ali ababadde waguru nyo so amuteka ko muntu mulala jaimba naye. Au mba mfuno muntu mbanga amukompearinga ku moze. Wali soka so kola kolabo ne sinti ayino muntu gwa imba naye cho muntu atule mchifana ncha moze. Nengamba wizo ono ngena muimbi sanze ka, yeka yeka. Nemaya wizo ono akuba danso. Nengamba ne bebe kulu akuba danso na yaso akuba voko. Ane, katine manya wizo ono mbrandi nzente aso chikuba agatesta ili lija wada kwa mrediu. Aitawo yeka. Sele butu walitu ina obuzibu unji kuwongo wafe. Depression ni andibichi. Nene ngamba waliwo songwriter gubaita Black Skin. Nengamba Black Skin o yawandika kaimba ka bebe. Kaine kaba katono kabira kankolira. Nengamba wizo we Moisa onaita awo tusola kweyongera yo bweyongezi. Ne tutusa mukunga utubatu agadde chindwe chiri melodic tufuna yogo tufeaturing omulala. Nengende wa Black Skin nembukinga nyimba nya wa Black Skin. Nensa sulako oluyimba lumu million emu. Era in fact oluyimba wizo te yaluyimba. Okitegedde namala nendu eyimbira sibwa kuba siri fulumyanga. Naye ndulina kwanga na chankana na obizo wajau atenga sole ka seneza yokufa. So we malo ku ya idea yo nagende eruwa. Nakubira kamilioni ngambuza chechi dako nanga nemuga soa kugya kusimu nembuzo oli wanangamba alirubowa ku quality nengena ne meetinga kamilioni nemuhuliramu chichendoza nemuuliza ne kunyemba Black Skin zako zechi za wandis zenjagala wiza atandikireko chitegedde but to my disappointment, njo luimbo olumu kuze nauliza kamilion nauli anache kamilion ya mara na luimba. Nini tatizo. Kakati muuliza njo chono chen sazo cho chenjaga tukole Uganda. Tukole wetu ti eh ne mubulia kwa idea zangi. Kakati hao Brian White na ayingirawo. Brian White yali ayingirawo dakola malaluka bamweza akola. Na ye nga Brian White nange mulimu nga sima interze kumenya wate mulimu chi
naye nga ngenda ne mu foundation we batuita tumanyo mugagaze nga omanyo mugagaze agenda tuyamba era nagenda ku foundation several times nene tuka time Brian White yonga agamba abayimbi nti tayagala bajje na ba manager babo omuyimbi omukubali yo mu foundation wali Spice Diana nagamba Spice Diana taddana ki ne Roger nagamba Wizo todda nani Chaga netende Chaga kalibambi Wizo ndo zachasuka nchimuisa bubi nalemera ko nangamba katumanyi obokola tugende nga gwamvuga nje mu ochegede njagamba gwamvuzeeko era onako olunajja nga mpita nzenza avuga Wizo Brian White manyo yagamba mire nabuza wai gwe Wizo nagamba atya sagamba temudana na manager wamu nagamba gwe Chaga naje wallet na sikamdu ya 10 na chimpa na ngamba amve wao. Mm. Chikumi echo nali nchetaga na ndi chiganye kuwanga chali cha disrespect. Naye mbere je nali mwao nali nchetaga. Ne nchifuna nengenda ku auto spa ne meditating ali tulao ne nchinywa mu club. Ne nganda ba business yange koze. No sanya we chikumi choli. Ebiselebe nali na shows nali twa bookinga. Waliwo gayo we Busia balinga baba muita Brian. Brian yaleta nyembero yaleta embera yali ama. Nganonya. Mm. Otegedde nga Brian oyo yatuwa sente. Mm. Otegedde naye yali Brian nga ola Brian White. Mm. Nga tulina okugenda okukola ki okuyimba Busia. Mm. Brian White yono yagaana Wizo okugenda okuyimba. Namuteeka mu mbeera eyo eyomajanga we wabalaba kati nze ate ne nfuuka problem mu najjako olunaku lumu Wizo nga Wizo takyankwata masimu nene mpima abamwetolode nga bali kuwo Akashia wakubira bajita Akashia Akashia Lodge wakubira stereo ne ngamba stereo Wizo ino genda tukole show ze Busia mfuna nengenda ku Akashia Lodge okunona Wizo wanzi ya Akashia Lodge nga bali motero. Nensembira kawo ku mulango Brian White navayo nga ina abasirikale. Nagamba abasirikale bangobe waawo tyoyo akola ki wano nengamba abasirikale nti eno hotel Republic mumanyi muto banange nze pangisa wano mulyango ogukola ki oguddako nze nzize kwogera kimu kigambo na Wizo naye nga njagala ntunule maaso akingambe ntagenda genda kola ki kuyimba kumanga sente twazijjayo naye akimanyi ekyegere sagala bamukweke eyo nge bubaka mbuulira biki njagala ntunule maaso naganya kuhoteleyo wavayo ne DJ Michael DJ Michael yasoko kuvayo nga yambadde jini ya White najana kyesole kibi ne mbabuuzaako ne mugamba DJ Michael nyamba sigenda vva wano nga sogede na Wizo kubanga Brian akuba amasimu tulina okubeera wa Busia. Aha. Nga napangisizza ne motoka vani tutwala tudde muli munabude oba bugenda bayiyiza we baddeyo munda we badda nze ndi kabbalukone ka hotel okondoza ne bagamba Wizo omusajja oyo soko ofuluma ogenda omukondesi nga ave wano kubanga abasirikale abo nabagambirawo nti temulina kyakunkola kubanga bali ba intimidatinga n'abaabo amajja abaabo ne mbagamba nze ndi ku public place hotel ate si junior nga koli nyanti ya Brian White ne mbadde njiraba na waliwo n'abawuga wali kakati Wizo nga avaayo yavaayo nensawo nga ejjudde sene nga ziringiza wano nga ngamba Chaga tugenda kugenda Busia naye sooka onnindeko Brian angambe tugenda meeting a president kakati Busia tugenda vugirawo hours mmeka mugambe Busia tusa uvugirawo ekitone nnyo hours mmeka nya saa ziringa munaana mbibalabala mundaba era tukyasobola okukwasaganya ki nena danse munoonya ku macha wenkubira ba studio wenkubira mpima eno neno nga ngamba nga mugamba engo ina sente nyingi ne musawo tezijja mugagamba nkwe ku sente nga nzijirayo 2,000 nga ajimpa kwezo sente ziyalina wano nga ngamba kakati atofaayo bino bireke nze bako wonindira nze ffe tugenda tu meeting a president Brian agenda meeting a president just an hour or two
Tuziwa munana by saa kumi. Mm. Tune njibala kumi. Chinene nyo by saa bidi tuja kuwa tutuse busi ya. Mm. Brand njamu nyo nyate tukoze drive na yetu tuse. Mm. Hizo wampaye chabili. Ngamvao kakasha. Tebada mkwa ata simu yange. No wapa super custom gwe na saa sude. Zige nukula wangampeze ziweze saa kumi na bidi. Mulindi deku auto spa. Kumpine kashi ya manyi tuwano. Abasu kufayu ansangewa. Nukula ziweze saa kumina bili. Nemanya nengambu wa super custom. Tisende zituare. Tuwachabadeu. Kata unemanyi la unti nzizize misango. Ewa promoter. Asa inachemu gamba. Nange nenzija kesimu. Nemanya kachine chisigade cha kutoba. Na kato ondoba chona uichizize. Yate waita ubanga. Brani na jotu nonya. Nga nonya wa manja seti. Mm. Tegede. Ah. Brani kukundi foundation nege na maso. Neba wizo. Neba kula. Neba kula. Mm. Autao neruja. Olewe benabe nara. Neba kula zi interview. Neba interview. Neba itanga mwe. Mm. Nga chali wangeba mana muta miza au. Neba baita. Nemukola interview au. Nemukua tanga inata mide. Ntifaya chaga. Namfiringa. Yeah. Extra digest. I will take out this full stop. You to veyo. Yeah. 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 Big Papa, before we go, tutus almost to climax ya fe. Njagala kubanga nkuleko gendo kola assignments endala. Mm. Like a businessman, like a father and a musician. Tesu akuvaa nunga tetu ogedde ku Troops Band and your forthcoming album. Not forthcoming. Mm. My already out album. Already out album. Yeah. Yeah. Okay, first, album yange, na album mpia wajita 100% chagayo. Mm. It has 10 tracks. Mm. Album weye sangi wa Kudinda Records. So gendo kukudinda, no streaminga, kulikone option yegamba, support my artist. Kuhubo uliju waga kusupport inga chaga. Nga album ya kunyumi de. Hero ina uonyigero so kumanya profile yangu kudinda records. Dinda as in the spelling is. Dinda as in nga ula wa madinda. Oh. Katisarako ukume kudinda. D-I-N-D-A. Then that is www. www.dindarecords.com. Thank you. Yeah. Very good. Ne platform zonenda la kuendi. Ku Spotify, ku zani zani. Nenga Dinda Record the official. Very good. Oh, yeah. So your album, 100%. Album 100% chaga. Eriko tracks 10. Tracks 10. Videos meka so physically duwa. Ya kuliko video neji. Nem. Mm. Kuliko collaborations meka. Kuliko collaborations zisinga kwa wunji. Mm. Kuanga nina kwa uluimba ne Palaso. Mm. Nina kwa uluimba ne Wizo Maniso. Very good. Wange. Mm. Nina kwa uluimba ne Samasoja. Mm. Nina kuluimba ne Dr. Pinan. Mm. Nina kuluimba ne Major Power. Muna Uganda weyo Tanzania. Lwa Mswahili. So, yeyo album yange. Album weno 100% chaga ya Furu Madi. 100% chaga mazeo ngo mwezi gumo baby. Thank you. Eko zeti okusinzira kugwe mukulabo kuko eko zeti ya. Bana Uganda baji receiving zebatia. Reaction ya bana Uganda towards this album weri yeti ya. Atena kula bulungi nga wenja agala. Mm. Na inga mmanyu wibana amalo kuli ya zi interview zino. Mm. Neba manya neba ubajia kuongelo kunoonya. Mm. Kuchicha gacha imba. Mm. Si kumanga wana Uganda. Bamaze banga dene nyonga teba uli yako kuchaga cha imba. Thank you. Nga wama nchaga nga manager. Mm. So teba suwa chuli letinga. Bama mbama ine dobo zidi afa. Mm. So these interviews. Zika bali tuyo gendoku. Era bagendeko. Bajuli lize. Bategere kuliko variety of music gospel ani bulichimu before this album ngatena fulume na 100% chaga obado mazemi yake mekanga to releasing any single oba album any single watch this time around we wakomye wasazewo to come back with an album not a single I came back with an album simply because wabado nyonta kudobozi lyange. Okay. Ola na FCB na binabanga manager. Mm. Waliwo ba staunch fans. Mm.
and followers. Mm. Abakusanga bali ne bagamba na echaga wadde bino nobikola. Naye. Naye tulina chaga ya imba jangu eno mama, missi, my baby birungi. Bwe twagala okuwulirako. So, after all these events, yeah, nganjagala mbawe nabo chaga oyo gwe baagala. And on top of that, despite having my new album out, we are having a band, bro. Nkola ne muganda wange enwe tigano ya chaja tigano. Bamuita enwe chogam. Kawanga ya heating am season ya chogam. Bobi Wine na mtuma enwe chogam. Enwe chogam moyo nkola naye mu troops bandi. Tuyimbira omwera bonna ababeera banyumirwa music oyo basobola okutunoonyaako mu troops bandi omwo. Mukubaddi mukubirawa. Apparently now we are not operating kubanga twagezaako kirwanako mu kafyo ono na biki na biki. Nga tekikola. Tuyimanyi okuyingira ate mu budde obufu. Ate olumu abazi otulaba ne babakwata mu biddo. Ate okyegedde. So now tulindirira. We officially we tunabira nga tuli open troops band demo operating nenga waka wafe racers bar Bukoto. Silver Springs Hotel Bugolobi ne Samito Nalia. Those are all official places je tuwele tukubira. Thank you. Album abantu bajisange ku Dinda Records. Dinda Records. That is D-I-N-D-A. Yeah. Dinda, Madinda Ganugeba Kuba. So Dinda Records, yeah. It's a 10 album, 10 track album. Yeah. What was the name of producers, Chabe Njaulo? Nakoze, Dr. Pinan, Eliakis, Dan Magic, kuliko music wanumla. Album ya sinzo kukola kenyimba Dr. Pinan. Okay. Kubanga yomu, kuba inspiring enyo kukola album ya. Nga ngamba guwe chaga. Mwana, enyo kukola album. Nenga kuliko pieces za abantu abenja ulo. Adenga album. Tugenda kuba tukola album every year. Okay. Kubanga right now, music, tugenda kuba tumuyimbira ku bandi. Thank you. Chaga, olwaleero nonga tetu chaina bagula music nga bakasiu kiraba rusini batubulo bakasaja and sons dick and bla bla bla. Otunulide otia okumarketinga album eno okulabanga ojijjamu akasente. Yes. Genda ku Dinda Records byonoja bitegere ngeri jenjijjamu sente. Gwenonya Dinda Records oku kuliko n'abayimbi abalala bangi. Okay. Just nyinza okuba nzo omukuba ino G naye nga ya tabu ojja tegeera engeri gye tufuna mu kusente okwo ku Dinda Records kale ne Spotify za Amazon iTunes YouTube umena ku ebiri ku YouTube abantu bakufuna batya ku ki Sam Chaga CHAGGA Chaga. Album bajita 100% chaga yo. 100% with the CHAGGA. Nyoyongera ko yo ngotadde o space album yo jajifuna. Okay. Ku YouTube. Yeah. Thank you. Embozi ya chaga mpanvu but as of now olwalero tukomye wana. tetugenda kubanga tusukawo olwalero no but tugenda kuongera okumuno onyako. Of course waluwele bila bitujjo kubanga tulaba tujja kubanga tumugoberera tugende ko mu studio tulabe tufune the beat chaga nga ali mu studio a recordinga so as of now chaga twagala kubanga tukuta obaka busemba yeli bana Uganda batulaba bana Uganda batulaba tuwebaza otwagale nnyo I personally mbebaza okuwagira music kwa Uganda kubanga oyo emmere y'obulamu bwange ya survivinsiza until today ne art yenna in general abantu aba creating ebintu n'ebinyumira abantu era temujjangu okwo mulwana olutalo tusingeko kubalala kubanga aba Nigeria beerwanako baagala tukuba wansi ate nga talent esinga amaanyi eva waffe naye ffe tetwesupportinga. Tubere omuntu olaba mwana mwena mu supporting bannammwe tweteke ku level kwe beetadde ba Wizkid bani bani bani. N'atakyagala
chirwane ko ubere ngo supporting ayo own. Thank you. Njagala ku corner ku muganda ange Henry kutumide ko nyo cha kabinyo. Henry ali mu management yo. Waliwo mulala bamuita Simon. Barnabas. Barnabas. Muri ba kabinyo nyo. Dan na yoli wa kabinyo out there. Chakabinyo, but special thanks going to those guys, Barnabas, Dan, ne Simon. Baba neba sale nyo, we've been communicating so much. Ate bantu abali straight, bantu abali kiria, abagaliza music wa Uganda. In general, okutwaliza wamu. Then now njagala kwebaza, ukubanga, onjagala, ate wagire bintu byange. Emirundi jona jensinkana nawe, it is always positive, good vibes. Nasoka kuwalana. Nzijukira ebiseera ebyo, waliwo ebitatambula bulungi. Naye Katonda ono agera birungi byereere, ate ensozi tezisinkana, abantu basisinkana. Ne tutusinkana, tukola ebyakabi. Nkwebaza nnyo, okubanga wampadde opportunity to have an interview with you. One, two, no respecting a time. Chakubiri kucho nobera open agenda okwogera okusharinga obulamu bwo to the public. Mwankubireko Ibrahim. Bine bintu bantu bangi bagadde biulira. Nenga bamu tebasaanidde biulira. Okitegedde? Kubanga biwanvu nnyo. Nze mpulira abantu bakola zi interview. N'owuliranga ebintu bye boogera bifu. Aboogera ku bantu engeri ezitali ntuufu. Kati oli ayinza oli najja ng'akubuuza ebibuuzo. Nga tebigwa mu kitiibwa kyo nabyokoze. Naye nange ndi musanyufu nti nsobodde okuwa olugero luno. Siruwangako omuntu yenna era siriruwa mulala. Mukimanyi oba alijja atya kubanga simanyi ng'ekijja alijjamu kubanga ennaku zino ntani nabakengera. Tomanyi nagwo owa olugero lwo. Ate ye naalukyusa naaluyuzinga against you nabaako byajjamu nabaako. Thank you. Okay, Chaga alina album eri out already on market, eri ku Dinda Records, eri ku Spotify, Amazon, ne iTunes. Emanyiddwa nga Chaga 100%. Mujinonyeko, mumunonyeko ku YouTube, mu streaming live, mumu supporting. That is the only way the fans should give back to the artists. Ebanga libayimbidde music yono naba kuma. Music yonu mukosezo kuwasa abakyala, music yonu mukosezo kuza families zamwe, music yonu mukosezo okumending relationships is breaking ze. So the only way you're going to give back to these guys is by listening to the music. Nemutekayo that single penny ina cheyongera ku career ye. Mu lockdown mwetuli nga tewakyali bivvulu wano wetulabira abawagizi engeri gye muyina okuddiza abayimbi bano. Ibrahim Mukasa gemanya gange mbagaliza birungi berere. Special thanks to Idris, Daniel, Keith, and Tony. Ate to the sponsors, mwebale nyo mwebale dala. Then to the management of this place, namwe, mwebale nyo mwebale dala. See you next time, omuka makatunda abakume. Love you all.